parti, Gama. We are back. Tu comme héros. Tu es parti. C'est parti, Gama. Alors, vous êtes président, Gama. Vous êtes président. Today is a monumental day. We thank God that we have met in person our brothers who were incarcerated. This is another batch of the many comrades that were arrested in Kalangala on the 30th of December last year. We can never thank you enough in words. We thank all Ugandans that put pressure to see that our brothers come from Chitalia. We are with them today. I want all Ugandans to remember that hundreds of Ugandans are still languishing in different prisons, gazetted and ungazetted. Bino tebituti sanzeno no kunta sikirabye nga kunyamba abada ino kunta sina chenakola sina musango tuina chetwakola baina batu bakuvuna manete baina bakuvunana abane baba agalo kutereka bakwasa court macho oina masasa na longa buzana ninge ndakaka nyuga bukanyuzi tebili iyo tebaina che batuvunana people power our power people power yaman. Bana Uganda njagala kibategeeza amakomera gajude nyo njagala kubalaga nti muwodi mwetwebaka bakaita kagongo ngawola bazino microphone bazipanga ne kati mupange emigugo mupange enkumu steke kumukomo nti kasta ozukuka nogama tikogende kwe manjo ukoma ononyo wabadde osuzenga tulabawo. Nsekele jeziri nti, nsekele wekuluma, uyagala okweta kula nwesa ngangu takude mugongo kwa muno. Nsekele nti, ekomela. It is the final channel B in the no, ngo nakuruwa lero katandikire wano. Edi mutwe, nubianili Dan Magic, awo naba kwa atibwa Ekalangala ne Bobi Wine, onakuruwa lero bonando zaba weddeyo, batere udoba ganda bafabu. Batere dwa. Maulire Gasanyo nyo, NUP Gasanyo nyo, People Power, Maulire Gasanyo nyo. Erimwe na, abawagizi ba NUP, famire zaabwe, bambi, bamaze ne batebwa. Nyongero kujukiza nta maulire gano gakutusibwako. Dreamline Pictures 256, baka furubo kube jifanani, katika nkuwe, chidale chibade chitambula, unako olwaleero. Lichude nyo. Banange bana Uganda, mukuba omulanga temukendeza maloboozi gammwe. Eddoboozi lyammwe ge maanyi gaffe. Kasa musigala nga mwogera ne mwogera ne mulabisa ebigenda mu maaso abaana bajja bata. Naye nga njagala kibagamba kimu, tulina okulwanyisa kkooti y'amagye okubanga yewozesa abantu ba bulijjo. Bagikozesa kunyigiriza abantu. Batumazeeko eddembe lyaffe nga tetulina misango. Era bino byonna babikola kutiisatiisa abantu. Ffe tetwatidde. We are not scared of the truth. Tugenda sigala nga tuli ku mazima nga tulwanirira mazima kubanga ekyamazima kiri nti enough is enough. Emyaka over 35 years is too much. Teriyo democracy esusa myaka 35. Ekyo njagala kibagamba. So bana Uganda mwebereremu naye enkyukakyuka okujja mu Uganda egenda tandika naawe. Etandika naawe makago. Noji preaching aba neighbor bonna bonna noji preaching egwanga lyonna. Bwetu toyo tugenda ofuna ekyukakyuka. Ffe tusigadde tuli bagumu era tetugenda kutiitirira nti n'oba nti tutidde. Bino bye batukoze waliwo bye baasiba n'okutusinga. Tuli bagumu tetugenda kulekera awo. Teri kuzikiza. People power! Our power! Our power! People power! Yeah, Edi! Abalimu. Banaye. People power. Our power. People power. Our power. People power.
neleva za president wa fe ne legal team ya fe kitimwe bale nyo mutatulekerera mutapowa utapowa neleva za bana Uganda bonna abaso dokubelawo kulwafe nemuchali ya family za fe nemuzigumya nemutubelera mu nemuja mutchali ya mugumya bana fe abali makomera abetwasanga yo olusi twajja abamu bagenda bakidde batidde naye betwasanga ate nebatugumya nebatugumya nyo ate netubakimu bana fe bali makomera bangi nyo abatalina misango abatayitibwa makoti koti tezikola teri alichitalia amanyirwa dda mu koti teri alichitalia amanyidirwa agenda mu koti era gwe mujjuzo buli lunaku bongera kusomba nzenno neneunyale covid yono nti baleeta abasibe nga bibiri buli lunaku ne baba teka namwe olwedere basanzeemu bava bweru temumanyi bwe bali naye ne babebasa namwe kagongo ku kagongo woodi musulamu abantu nga 15 mulina beeramu 32 n'okusoba ne mutuuyana bakololera maaso gammwe neneewunya ekiri ekitalya teri bujjanjabi teri bujjanjabi nenebaza muganda wange nobyaliri nobyaliriwe bale baganda bange mwenna mwebale kuguma abasibe banaffe mwenna mwebale kuguma banange mwebale kuguma ne mutapowa tetugenda kupowa bino tebitutiisa nzenno n'okunta sikirabye nga kunyamba abadde alina okunta siina kye nakola siina musango tetulina kye twakola balina bakuvunaana naye tebalina bakuvunaana bane baba baagala okutereka bakwasa court martial olina amasasi ana n'ogabuza nali ngenda gakanyuga bukanyuzi tebiriiyo tebalina kye batuvunaana people power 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 bannange Dan Magic kababuzeko tugenda kufuna wakadde baganda baffe our power people power. I don't have much to say but I want to take this opportunity and thank whosoever struggled so hard to make sure that we are out of jail. I have only one word I'm going to tell you. The time has reached in Uganda that being jailed is no longer a disgrace to the society, but rather a national badge of honor. People power, our power. I'm not scared. Fellow Ugandans here with us and those in the diaspora, those all over the world. Today is a monumental day. We thank God that we have met in person our brothers who were incarcerated. This is another batch of the many comrades that were arrested in Kalangala on the 30th. Of December last year. These people were tortured, beaten, humiliated for no reason whatsoever. They were later thrown in Chitalia prison where they've been languishing for close to 6 months with no crime whatsoever. We thank all Ugandans that have put pressure on this illegitimate dictatorship to release our people. We thank the religious leaders. We thank Ugandans from all walks of life that have constantly demanded for the release of these people. In a very special way, we thank and salute our legal team. We thank Council Wameri and we pray for you because we're not feeling well. We're actually supposed to be airlifted out of the country because you're not in a good condition. But our legal team, we salute you. We can never thank you enough in words. We thank all Ugandans that put pressure to see that our brothers come from Chitalia. We are with them today. I want all Ugandans to remember that hundreds of Ugandans are still languishing in different prisons, gazetted and ungazetted, known and unknown, for no crime whatsoever. Their only crime is to be Ugandan and for demanding for better. We continue to demand for them and we encourage all of you to demand for the Ugandans that are incarcerated for no crime whatsoever. This is just the beginning. Tebinaba kugwa era we twakoma we tubadde era we tutandikira paka nga nache malira tumujeko. Thank you very much ladies and gentlemen for God and our country. Madeledwa ko obukakulizo obwenjawulo ngobutasukka Kampala ne Wakiso balina kubeera mu Kampala ne Wakiso tebasukka waawo kotu we badde bababeera ensonga giyimiriddeko nnyo kitegeeza balina kubeera we babeera waka. Bagenda kusigala nga bawuza omusango gwabwe nga bava waka. Nanyo kyakwongerako naye senga buli muntu eyakwatibwanga ensonga za byabufuzi gavumenti yandibadde esobola emisango egyo gyonna okugiwithdrawinga n'egiyimiriza kubanga ekikulu gyali gya byabufuzi si gy'emisango egiruma abantu ate sizoni y'ebyobufuzi ndowooza yaggwa.
So ngero kusaba kwa banji abana Uganda nti emisango gy'ebyobufuzi zandibadde giwedde kati tutandike okukola kyekiddako. Nongera kujukiza ati ebifaananyi byonna eby'omulembe ojja bisanga ku Dreamline Pictures 256 bakafuluma okuba ebifaananyi kamera waaka yenna gendayo bajja kuyamba ku buli mukolo oba photoshoot yonna gy'oyagala bafide wedding introduction kukyala kwanjula byonna ebyo bajja kuba bakwataganya ennamba y'essimu eyo gy'olaba n'okubira omukulu gwe bayita Frank abasobola okukwataganya. It is the final channel B in the know. We out. Kibiri kukamo bari kambo byange byambola mbikata kata bwe nkubana kulira ku ndongoli kabinji kuba bozina bekule ngoma bekusota sota bozina laba bakakankanya laba bakakankanya laba bakakankanya adambola zina toba monange nyo gano badoga laba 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 Hace tú la, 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 hace tú la